obulokole bwesigama ku Katonda omwesigwa atakyusa mu bigambo bye. Eddiini tekkiriza nti twasaasirwa, obulokole bukkiriza nti twali tetusaasirwa naye kaakano tusaasiddwa. Peetero ekisooka essuula ey'okubiri olunyiriri lwa 9 agamba bw'ati: But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God. Naye mwe muli bantu, muli ggwanga ddonde. Amen. A royal priesthood, tuli bakabona b'obwakabaka. A holy nation, ggwanga tukuvu. A people belonging to God, abantu ba Katonda bennyini, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Inti fe tuli bantu ba Katonda bennyini abaayitibwa okulangirira amatendo ga Katonda oyo yatuyita okutujja mu kizikiza n'atuyingiza mu kitangaala ekitenkanika, oba mu kitangaala ekyewuunyisa, kitangaala kye ekitenkanika. Amen. Ekyewuunyisa, the wonderful light. 10. Once you were not a people, mukusooka tetwali bantu be. Bannange bannagwanga tutegeere ennaku yaffe gye twalimu. Jjukira mukusooka omunnagwanga teyali muntu wa Katonda. But now you are the people of God. Naye kati muli bantu ba Katonda. Once you had not received mercy, mukusooka temwafunanga kusaasirwa. But now you have received mercy. Naye kaakano mufunye okusaasirwa. Dear friends, wulira erinnya, dear friends. Akagambo dear katabulanga nnyo abantu abamu. Naye Bayibuli ekozesa nnyo akagambo dear. Era omuntu wakuyitanga dear tolowooza nti ali mu kukwana. Nedda, kigambo kya Bayibuli. Waliwo omusajja yali agenda kukuba omuweereza Mukama omu, kubanga oli yasindika message ng'asindikira abantu abajjukiza service okola ki, n'ateekamu akagambo dear. Ateekamu akagambo dear. Kati omwami agenda kusoma message ku simu ya mukyala we. Dear, you are being reminded about the service. Don't miss, dear. God bless you. Dear, yagamba ekiki? Dear, oyita otya mukyala wange dear? Mukyala wange omuyita otya dear? Okwana mukyala wange yalumba ne bamukakkanya, bamugamba munange message eyo gye bakusindikidde tebagisindikidde gwe wekka. Waliwo n'abalala munange nange olaba baginsindikidde, n'abasajja bagibasindikidde eriko akagambo dear. Kubanga bw'omala okukkiriza Yesu ofuuka dear. Tebakwanjula yanjula namanya gali gwe kino bakuyita dear, omwagalwa. I urge you as aliens and strangers in the world to abstain from sinful desires which war against your soul. Live such a good lives among the pagans that though they accuse you of doing wrong, they may see your good deeds and glorify God on the day he visits us. Mukama yebazibwe. Agamba bw'ati, abaagalwa ab'emikwano. Amen. Mbakuutira kubanga muli bayise ku nsi kuno, muli bagwira, muli bayise ku nsi kuno. Ku nsi kuno muyitako buyisi. Kakati mwenenye ebikolwa byonna eby'obubi. Amen. Ebirwanagana n'emmeeme zammwe. Birwanagana na mmeeme sina myoyo. Emyoyo nabagamba omuntu wamala okulokoka Bayibuli emulangirira takola kibi, kubanga azaliddwa Katonda takola kibi. Neewuunya omuntu ogamba nti ate tulokoka ate ne tuddayo okukola ekibi, kubanga tategeera kye bayita kulokoka. Omuntu amaze okulokoka takola kibi, kubanga omwoyo guzaala mwoyo, omwoyo teguliddamu kwonoona olunaku lw'okkiriza Yesu. Naye waliwo embala ey'obubi emegana n'emmeeme zaffe. Kati gye tulina okudiiringa nayo obubi bwonna obuli mu mmeeme, tubuliise ekigambo tubugambe ffe twazaalibwa omulundi ogwokubiri. Ffe tetukola kibi, so n'emmeeme zaffe tuzigaana okukola ekibi. Kati that is a process, olwo lugendo. Osomesebwa n'okyusa, naye gwe kennyini you will never sin again because you are sealed by the Spirit of God and you are in Christ in God. Ogenda kwonoonera otya mu Kristo ate mu Katonda. Wabula mmeeme is our earthly member. Kyayogerako Bakolosaayo essula ya 3 olunyiriri lwa 5 kati mufiise ebitundu byammwe eby'oku nsi, kubanga ekitundu kyammwe ekyalokoka kyo kiri ne Mukama.
Bakolosaayo essula ya 3:3 twafa n'obulamu bwaffe bukwekeddwa mu Kristo mu Katonda. Kristo obulamu bwaffe bwalirabisibwa tulerabisibwa naye mu kitiibwa. That is Christianity. Christianity bwe tubanga tweyambula ebikolwa ebibi tetubyeyambula kufuna bulamu butagwawo, tubyeyambula tusobole okuweesa kitaffe ekitiibwa, abantu be tubeera nabo basobole okugulumiza Katonda waffe ng'alabisiddwa. Amen. Kino kyali mu kugamba nti embala ey'obubi emegana n'emmeeme zaffe, nti tubeere mu bikolwa ebirungi, mu bulamu obulungi nga tuli n'aba pagans be bantu abatakkiriza Kristo, nti basobole nti nankubadde batunenya ku lw'okukola kwaffe obulungi of doing wrong, batunenya olw'okukola obubi, they may see your good deeds and glorify God. Kati nankubadde nga babadde batunenya olw'okukola ebibi nga bagamba oli mulokole mu kiggwe, omulokole abba, omulokole ali mu kwenda. Kati bwe tukola obulungi babulwa kye basobola otunenyaako, bo mu maaso gaabwe ne bakkiriza nti kati obwo bwe bulokole, kubanga balaba tetulina kibi kye tukola, ne bagamba waawo naffe katulokoke oba katubeegatte, kubanga balaba mu mmeeme zaffe temuli kibi, kubanga tebanaba kutuuka ku capacity ne level etegeera nti omuntu bw'ayingira mu Kristo taddamu kwonoona. Bayibuli yokka yekyogerako negamba kuba Katonda amukuuma, tasobola kwonoona. Oyo yeeyongera okukola ebitali bya butuukirivu y'atali wa Katonda. Amen. So kati omuntu oli mwoyo toddamu kwonoona. Kati mmeeme yasigala yonoona y'omugema bugemi omutandika omuliisa ekigambo asigale ng'ali wansi w'obufuzi bw'omwoyo gutoonoona. Kati bali abantu abasigala nga boonoona bye babala nti boonoonye be bantu abatanaba kuzaalibwa mulundi gwakubiri. Kyovula omulokole bw'amala okufuuka omulokole tukubuulira ky'oli. You are the righteousness of God. You are a holy nation. You are someone separate. You are set apart. You're the righteous person because you are united with Christ. You are joined together with God. You can never sin again. Kati eddiini yegamba Mukama simanyi oba naatuuka mu ggulu. Obulokole obulinga eddiini buyimba ennyimba. Amen. Jangu Yesu jangu tuula mu nda yange. Amen. Tuula mu nda yange. Yesu atuule mu ndayo. Bw'okkiriza Yesu, Yesu atuula. Tebamuyita buyisi. Toyina sala gy'osobola kusaba n'osaba n'oyita Yesu okujja mu bulamu bwo. There is no prayer you can make to call the Holy Spirit to sit in you. Tewali sala gy'osobola kusaba Katonda n'ogamba mpa omwoyo watuule mu nze. Toyina maanyi ago gasaba. Omwoyo ajja nga package ya saddaaka ya Yesu mu bulamu bwo. Era bw'okkiriza Yesu ye yennyini atuukiriza ekisuubizo kye. Yasuubiza tali kulekanga mulekwa. Yasuubiza nti alikuwa omwoyo mutukuvu yali kuyigiriza yali kulungamya byonna. Mukama yebazo agenda kukulungamya mu mazima, yagenda okubeera omusomesa wammwe omwoyo omutukuvu abayigiriza okusaba nabyo, naye tosamuyita. Abaali basaba omwoyo omutukuvu baali mu kiseera Yesu nga tanaba kufa, baali nanga okusiiba ennaku nga bakolanga mu ddiini yaabwe y'Ekisirayiri, nga mu wiiki basiibamu ennaku nga 2 kubanga baali balindiridde omulokozi. Kati balina okusigala nga basaba kubanga obunabbi bwali bwayogerwa dda nti olutuuka mu nnaku ez'oluvannyuma alifuka omwoyo ku balina omubiri bwonna. Kati baasibanga nga basaba ebisuubizo ebyali mu bunnabbi bisobole okutuukirira. Kyovula Yesu bw'agenda okujja bagamba nti Kristo yali bikola, Kristo ekyo yali kikola, naye ng'ate gwe bagamba gwe bawakanya ate nga ye Kristo. Erinnya lya Mukama lyebazibu. Kati bo baasabanga omwoyo omutukuvu abaweebwe kubanga that was the life before the cross, but life after the cross is the Christian life. Christ-like life. We are together with Christ. We are united with Christ. You cannot separate us from Christ. Nobody, nothing can ever separate you from the love of God in Christ Jesus. Romans chapter 8 and verse 37 to 39. Mukama yebazo. Tewali kiyinza kwawukanya n'okwagala kwa Katonda okuli mu Kristo Yesu Mukama waffe. Nothing at all. There will never be anything that will be able to separate you from your God because you are a Christian. Kasitoba nga toli mbana abakristaayo abalokoka olwaleero, bw'amala okusobya n'addamu n'alokoka ogwokubiri, bw'amala okusobya n'addamu n'alokoka ogwokusatu. Era obanga otambulira mu sisitimu y'eddiini buli kaseera oba osuubiza Katonda, kakati Katonda ku luno lwokka Mukama bw'onsonyiwa ku luno lwokka siriddamu kukola kibi Mukama, obwo bulimba. Womala okukyeyama era ojja kuddamu okikole.
era ogamba oti ha Mukama Mukama kati mpayo chance emu yokka obeera mu kaseera nga you are trying to okuzimba enkolagana ku standard y'omubiri. Sooka omwesige, manya nti takwagala kubanga oli mulungi, ate takwagala kubanga oli bamulungi, akwagala bwagazi. Kati omala okukitegeera, weggulewo eri Omwoyo Omutukuvu akukozesa ebyo byakuteekateekera okukola, akukozesa emirimu emirungi, otandika okulangirira amatendo ga Katonda, otandika okweyisa ng'omwana wa Katonda. Omwana wo bw'abanga yeeyisa bulungi ng'akola emirimu gyo tagikola nga baddu, abanga akola ekintu ekikye. Bw'otandika okukola ebikolwa by'obutuukirivu obikola ng'ali mu kubyekolera, si kubikola nti kati kambikole Katonda ansiime. No, obikola ng'ali mu kubyekolera kubanga oli mwana wa Katonda. Yakusiima dde olunaku lwe wakkiriza Yesu n'akufuula omwana we. Tagenda kukuzaalukuka, akwagala. Obunafu bwe buli musabe, Omwoyo wakuyambe akuyiseewo ove mu bunafu obwo. So you deal with the blessing. Ennya lya Mukama lyebazibwe. In Deuteronomy ekyamateeka, Deuteronomy muwulire system eno ey'eddiini nga bw'egamba. Amen. System y'eddiini nga bw'egamba. Ekyamateeka essula ya 28 ekyawandiikibwa ekyo kimanyikiddwa nnyo kubanga kiriko ebikolimo n'emikisa. Era abanoonya emikisa n'ebikolimo bakisoma nnyo. Mukama yeebazibwe. Ekyamateeka 28 agamba bw'ati, olunya olusooka, if you fully obey the Lord your God and carefully follow all his commands that I give you today, the Lord your God will set you high above all nations on the earth. Ulira lino lyali ggwanga lya Isirayiri lyayogera nalyo, kubanga sisitimu eno y'eddiini yasookera mu Isirayiri. Kati neeranga Kristo okujja okututabaganya walina kikulaze. Mu Befeso essula ya 2 olunyiri lwa 4 gy'emirembe gyaffe yajjawo gana amateeka ge baali boogerako wano n'obulombolombo bwago. Kati eddiini egamba bweti, bw'onookwata ebiragiro bya Katonda byonna n'okola byonna byakulagira. Bw'agamba byonna ali mu kwogera ku mateeka 10 n'obulombolombo 603. Kati nga tonaba kukyamukkirira ku kyawandiikibwa kino, sooka otegeere mateeka ameka ge boogerako. Mateeka ameka ge boogerako wano, byagenda okubagamba ne byabagambye bona okubikwata bye biriwa. Nga tonaba kukiclaiminga kitwala, kati kankigondere, sooka otegeere amateeka gali ameka. Sooka otegeere mu mateeka kiki okkirizibwa na kiki otakkirizibwa, olyoke oclaiminga emikisa egiri wano. Ne bagamba all these blessings will come upon you and accompany you if you obey the Lord your God. Mukama yebazwe. Nga tonaba kukkirira wano awawooma nti emikisa gino gikujjire, tegeera onoosobola okukwata amateeka 613. Can you? So that is the old system. Mala kukwata bino nendyoka ndaba omukisa. Then nakugamba bwati oba oyagala okulaba ebikolimo 15 nagamba bwati, however, if you do not obey the Lord your God and do not carefully follow all his commands and decrees I am giving you today, all these curses will come upon you and overtake you. Kiwedde kati ekibayita obukwakkulizo eyo eddiini n'abalokola abamu gye batambuliramu. Bw'okola bino emikisa gigenda kujja, bw'otakola bino ebikolimo bigenda kujja. That's how people related with God. Mukama yebazwe. They were led by the law. But Romans chapter 8 and verse 14, those who are led by the Spirit of God are the children of God. And if you are led by the Spirit, you are not under the law. Kati oli mu Deuteronomy oba oli mu Romans. Ennya lya Mukama lyebazibwe. Kati wulira kyayogera mu Befeso, eyo tuvuddeyo mu ddiini. Kati wulira ekkanisa y'abalokole bw'egamba, wulira Kristo bw'ajja dressinga, wulira abatume oboogera nayo. Abefeso essula ya esooka olunyiri lwa 3 lugamba bwe luti, Ephesians chapter 1 and verse 3, praise be to God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in all the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. Hallelujah. Ekanisa wulya bwe bagigamba
nti yeebazibwe Katonda kitaawa Mukama waffe Yesu Kristo oyo yatuwa emikisa gyonna mu bifo eby'omu ggulu era n'atuwa emikisa gyonna egy'omwoyo mu Kristo Yesu. Mukama waffe yeebazibwe olw'okuna n'agattako, for he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight. Mukama yeebazibwe yatulonda nga n'okutondebwa kw'ensi tekunaba kuba Katonda talina kyatamanyi. He foreknew, yamanya. So yatulondera eri mu Kristo nga n'ensi tenaba kutondebwa kuba yamanya nti oligwa, omuntu aligwa ate yamanya nti alimuteerawo ekinunulo. So kati wabanga practicals zaatuukawo ddala omuntu n'agwa, omuntu alina kuba proven tosobola kwetuukiriza kati jangu eri Yesu. Bw'obeera mu Yesu oli mulonde. Mukama waffe yeebazibwe. In love he predestined us to be adopted as his son through Jesus Christ in accordance with his pleasure and will, to the praise of his glory and grace, which he has freely given us in the one he loves, Jesus Christ. And in him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, and the forgiveness of sin in accordance with the riches of God's grace that he lavished on us with all wisdom and understanding. Hallelujah. Tuogere ki tuleke ki? Obulokole yatumanya, obulokole tuyingira mu mikisa. Kati obulokole tebuliko kakwakulizo nti if you obey all these commands you'll be blessed. Obulokole kasita obuyingiramu you are already blessed, so you have to let God n'okolagana ne Katonda. Emikisa gy'olina gisobole okulabisibwa, olina okutambulira mu kigambo. Emikisa gy'olina si gy'ogenda okufuna gisobole okulabisibwa. You have a blessing of healing. Can you believe God for healing? You have a blessing of prosperity. Can you believe God for your prosperity? Can you trust him with the little things he gives you? Can you walk in a relationship and prove your faithfulness? It is just a relationship because you're already blessed. So you must stir up the blessings in you. Oyina omwoyo mutukuvu. Kyova olaba oyina emikisa gyonna egy'omwoyo. Kakati ojja kusangayo abayimbi nga banaddiini bayimba ennyimba bayita omwoyo jangu otutuulemu. Ki ekyasoba? Kubanga banaddiini. Eddiini tekkirizanga nti Katonda kyasuubiza yakituukiriza atudde mu bulamu bwaffe, atudde mu ffe munda. Tebakikkiriza. That is having a religious mindset. System eri ekyafuga. Mukama yeebazibwe. Mu basumba ekyafuga buli service musooke mwaniriza omwoyo ajje. Sooka oyite omwoyo kubanga watali mwoyo tewali kigenda kukolebwa. Mwazze temulina mwoyo ddala. Agamba mmwe yeekaalu y'omwoyo mutukuvu mumuyita aveewa. Koowola omwoyo asooka ajje, koowola omwoyo ajje, koowola nnyo kati tugenda koowola omwoyo emirundi 2. Religion. Because in religion it is law based. They cannot have faith in what is already done by the grace of God. Kyebayita eddiini yeeyo koowola omwoyo ne bamukoowola omwoyo. Kati omuntu akoowola nga mu mindset ye mulimu nti eggulu engeri gye liri ewala. Bw'anaakoowola nnyo omwoyo mutukuvu eddoboozi ejja kuwulikika. Bamanyi n'omugamba naye eddoboozi yo nga libulamu. Olowooza n'okoowolera mu kyama anaakuwulira. Ddamu okoowole ennyo n'eddoboozi erya waggulu. Religion law based. Kiri law based. It is not faith based. Kyamateeka n'obukwakkulizo ne system enkola y'omubiri. Tosobola kwetuusa eri Katonda. Katonda abanga aze gy'ali mukkirize mu bulamu bwo kubanga yaze yajja mu matwale ge, naye abali mu matwale ge tebaamusembeza, naye abo bonna abaamusembeza ne bakkiriza erinnya lye yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Yokaana 1:12 otandikira ku 10 akulaga yajja mu matwale ge. Amen. Kakati wabanga aze gye tuli ate kati mu kifo ky'okumusembeza ne tukkiriza nti atudde mu bulamu bwaffe. So kati tukkiriza olwaleero nti ali muffe kati tumuyise mwali. Olwaleero tumuyise mwali kati oluddako tujja kuddamu tumukoowola ajje kati yagenze ddi ate. Omanyi bw'ovuma omuntu ng'obadde onyiiza omwoyo agenda kyawandiikibwawa. Omanyi obanga tonaba kusonyiwa bulungi omwoyo agenda kyawandiikibwawa. Bw'agenda ani anaakuyamba okusonyiwa?
bwagenda ani anaakugyamu obwenzi, bwagenda ani anaakuwonya okuvuma abantu, bwakuvaamuko sitaani n'akutuula muto gw'eddalu. Kubanga Bayibuli Yesu asomesa abantu abatali bakkiriza n'agamba nti dayimoni bw'eva mu muntu omu ng'ategeeza oyo atanaba kulokoka kuba yabisomesa nga tanaba kufa na kuzuukira. Dayimoni bw'eva mu muntu omu etambula mu nsi enkalu n'enoonya okubeera weetafuna weebeera n'ekomawo n'egamba kanzireyo mu nyumba yange ndabe. Bw'etuukayo nti esanga ennyumba ng'eyereddwa bulungi ng'etimbiddwa bulungi nga temuli kirimu, kitegeeza temuli mwoyo wa Mukama, temuli kirimu. Dayimoni ng'ekola etya? Ng'etuulira ng'eddayo ng'ereeta badayimoni abalala 7 abasingako obukambwe, nga kati wabadde olina dayimoni emu kati wezza dayimoni 7 ne zituula mu bulamu bwo. Mukama yeebazibwe. Kakati obulamu bw'omuntu ono Yesu agamba bubeera bubi obw'oluvannyuma okusinga waliwo yasooka okugoberwamu dayimoni, kubanga zeekubisizaamu. Kyenva mbagamba nti bwe muteetegereze bulungi mujja kwesanga nga mubuziddwa, naye bwe munaasoma bulungi ekigambo ne mwetegereza temujja kubula. Sisitimu y'okugoba emizimu mu Kampala efuuse sisitimu y'okugoba emizimu. Bagobanya emizimu okusinga okuyigiriza abantu okutegeera doctrine ya Yesu. Kiki ekivaamu mu kugobanya emizimu? Emizimu gyeyongera nnyo mu bulamu bwabwe, kuba be bagobamu emizimu tebalina knowledge y'obulokozi. Kitegeeza ki? Omwoyo Mutukuvu tatudde mu bulamu bwabwe. Kitegeeza ki? Dayimoni wanaaba nga yatudde mu bulamu bwabwe ne bamugobamu. Sande eddako tugenda kugoba emyoyo 7. Kitegeeza gundi sisitimu y'okugoba emizimu egenda kufuuka naye another doctrine. Kati abantu basomesa engeri gy'ogobamu omuzimu, engeri gy'ogobamu omuzimu kati. Era emizimu engeri gye giyingiramu, doctrine nyingi emizimu giyingira bwe giti, naye nga basomesa omuntu omulokole nti emizimu giyingira mu mulokole mu ngeri bweti. Mu kifo ky'okugamba nti omulokole bw'afuna omwoyo taddamu kuyingirwamu mwoyo. A born again Christian can never be demon possessed again. Asobola okutabulwa mu ndowooza, asobola okufuna obulwadde, asobola okufumitibwa akasaale, asobola okutulugunyizibwa ng'abantu abalala ku mubiri, naye tasobola kuddamu kuba demon possessed. Kakati sisitimu ey'okugoba emizimu bwe nkugobako omwoyo gumu ssaawa zino olwaleero nga tomanyi nti oli mwana wa Katonda, tokkiriza Kristo n'ojja buzimu kanisa z'abalokole nga bwe tulaba abanaddiini bebbe ennaku ezimu ne bagenda mu balokole bagobeko zidayimoni ne bazibagobako, agenda okudda nga alina dayimoni endala 7 bagenda omukwatako nga kati yeevulungula nnyo okusinga bwe yeevulungula ku Sande. Ne mwebuuza kiki ekyasoba? Because balina Katonda, bali ku nkola. Setaani ayagala nnyo enkola. Twagigobye luli emizimu kati they cannot understand the real thing. Tutule wansi twebuuze omuntu agobebwamu emizimu emirundi emeka? Deliverance kiki? Ate Bayibuli webegamba nti omwoyo ali muffe w'amaanyi okusinga ali ku nsi, kijja kitya ate ali ku nsi okuyingira muffe abalina ow'amaanyi okusinga ali ku nsi? We need to check and find out. Kati bw'otegeera amazima nti bw'oyingiza Kristo mu bulamu bwo, Setaani taddamu kutuula mu bulamu bwo, otandika okujaguza, osekerera Setaani. Ogamba Setaani ne bansuula mu mpuku ng'erimu amasitaani gokka tasobola kunyingira kubanga ali munze, yamumega yawangula amagombe. Gwe ne bakuteeka mu ssabo ne baleeta bino byonna essabo lye lifuna omutawaana si ggwe, kubanga ali mugwe w'amaanyi okusinga essabo. Ali mugwe ababakuma essabo yabatonda, ali mugwe ababakola obulogologo ye yabatonda, ye Katonda omunene ow'amaanyi. So you need to identify who you are. Oleme kutwalibwa sisitimu y'eddiini. Kati eddiini mu bulokole, abayimbi abanaddiini bayimba ennyimba nga nnungi naye nga ziyita omwoyo ajje mu bo. So that is the religious system, because singa balina faith mu kigambo kya Katonda tebandiise mwoyo kujja, kubanga Bayibuli egamba ali mu ffe ate talituvaamu emirembe gyonna. Singa balina faith bandiwulidde ekigambo kyekyogera. Kankusomera Abefeso, Ephesians chapter 1 and verse 13. Ephesians 1:13, it says, "And you also were included in Christ when you heard the word of truth and the gospel of your salvation." Namwe mwabalibwa mu Kristo oba mwagatibwa mu Kristo bwe mwawulira ekigambo eky'amazima, enjiri ey'obulokozi bwammwe. Having believed, you were marked in him with a seal. Nga mumaze okukkiriza mwateekebwako akabonero mu ye, the promised Holy Spirit, omwoyo eyasuubizibwa,
who is a deposit guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession to the praise of his glory. Mukama yabazibwe omwoyo omutukuvu oyo yafuukira ddala omusingo okukakasiza ddala nti gwe olina okubeera olina okununulibwa okukakasa n'okukuumira ddala paka ku lunaku olw'okununulibwa okw'abantu ba Katonda ku lw'ettendo ery'ekitiibwa kye. Agambye wano afuuse siiru envumbo bw'ogula ekintu mu katale n'okisiiringa kiba kikyo. So if you are saved by faith in Jesus Christ, you are sealed by his spirit, and you are not of Satan, you are of the Lord. Oli wuwe yakugula tokyali ku bubwo. Setaani omutiira ki ng'ate Yesu yakugula? Yesu asinga Setaani amaanyi emirundi gyonna. Mukama yebazibwe. Kati eddiini n'obunyonyi bugikanga kati ate kituuse mu balokole, mu makanisa g'abalokole kitabuse kuba kati batya ebiyenje, kati batya enkoko. Bwe walaba embwa nga ziri awo akankana atandika okunywa omusaayi n'okuzinywesa omusaayi, n'omubuuza kyatandika ddi okunywesa enkoko omusaayi n'emizimu. Emizimu tetuginywesa musaayi, emizimu tugiragira mu linnya lya Yesu. Emyoyo emikyamu tetuginywesa musaayi, tugicommandinga in the name of Jesus. In the name, just in the name, the blood was given to purchase our life back. Omusaayi gwaweebwayo okutugula okutuza eri Katonda. Mukama yebazibwe. Omusaayi gwaweebwayo okutangirira obulamu bwaffe. Omusaayi gwaweebwayo okutugula gwe muwendo ogwatugula. Katugende mu Befeso, atugende Bakolinso. Abakolinso essula ya 6. Hallelujah, essula ya 6. Tutandikire ku lunyiriri lwa 19. Do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit? Temumanyi nti emibiri gyammwe ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu? Kambuuze, osooka kubanga otegedde nti gwe yeekaalu n'okukikiriza ng'omaze okukikiriza nti gwe yeekaalu y'omwoyo omutukuvu ate n'oddamu n'oyita omwoyo omutukuvu ajje? So that is a system ekujjako okukkirizako n'oba nga tokkiriza reality. Bw'abanga gwe yeekaalu y'omwoyo omutukuvu kati omuyita ajje aveewa. Ajje aveewa. Waliwo yayimba akayimba kalungi nnyo actually. Kalungi naye kati bw'obaga okayimba olina okukakyusaamu. Kasooke nkuyimbiremu. Heavenly Father, in the name of Jesus, send us your spirit right now. Heavenly Father. Kati gwoba okayimba kuba yagambye kitaffe ali mu ggulu mu linnya lya Yesu tusindikira omwoyo wo kaakano, naye nga muweereza wa Katonda w'amaanyi. N'ekkanisa gy'alimu erimu abasumba n'abasomesa, eyina ne Bible College namba, naye ayimba oluyimba nti omwo Katonda kitaffe sindika omwoyo wo kati musindika. Baana ba Katonda, what went wrong sir? What went wrong? Kye kyasoba. Mukama yebazibwe. Kiri mu doctrine, kiri mu njigiriza kye baakunywesa. Tetulina kuba bubeezi nga tuyimba mu kanisa. We just need to know the reality. Ekituufu kye ki? Ennyimba ze twasooka okuyimba tetusobola kuddamu ziyimba kati twali tetunaba kumanya. Kati oluyimba lulungi naye lugamba send us your spirit right now. Omwoyo yamusindika dda yamutta dda ku lunaku lwa Pentekooti nga bakunganye mu kisenge kya waggulu. Yatta omwoyo kuba alina omubiri abaali bamukkiriza. Kuva n'olwo omwoyo taddangayo. Buli amukkiriza amufuna, buli amukkiriza amufuna, buli amukkiriza amufuna. Kati obanga oli mulokole ng'oli ne ku ddaala erikulembera okusinza, kabonero akalaga nti olina omwoyo kubanga tosobola kusinza nga tosinziza mu mwoyo. Kakati gwoba oyimba oluyimba luno nga gw'omaze okutegeera amazima, gwe togamba nti send your spirit, gw'ogamba feel. Heavenly Father, in the name of Jesus, fill us your spirit right now. Kati omusaba akufeeling woba owulira nga you are not filled, akufeeling at least naye to send you the spirit. Yet the Bible says that you are the temple of the Holy Spirit. Kankiddemu wano okitegeere bulungi. 1 Corinthians chapter 6 and verse 19. Do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you? Who is in where? Who is in you?
who is in you, Ivan, please, you don't need God to send his spirit to you. The spirit dwells in you and is the seal. He guarantees, is a guarantee. Hallelujah. Is a guarantee that you will inherit the kingdom. So he's in you, the spirit who is in you, whom you have received from God. You are not your own. You were bought at a price. Therefore, honor God with your body. Nolwensonga musemu Katonda n'emibiri gyammwe. So tukubirize kanisa ya Kristo okussaamu Katonda ekitiibwa n'emibiri gyammwe. Kubanga muli babe, si kubanga mulina omusaamu ekitiibwa mubeere babe. We are not trying to be God's people. We are God's people. That's why we behave like God. Tetugezaako kufuna bulamu butagwawo. Tulina obulamu obutagwawo, ensonga lwaki tweyisa eyabutuwa. Tetugezaako kufuna Kristo mu bulamu bwaffe. Tulina Kristo, kyetufa tubala ebibala bya Kristo. Kuba awatali ye tetuliiko kye tuyinza kukola. Mukama yeebazibwe. Koola omwoyo, koola omwoyo. Omwoyo tetumukoola kubanga ali mu ffe. Tufe yeekaalu ye. Kale tumusiikuule. Siikuuka mwoyo. Siikuuka mwoyo. Siikuuka. Mpa amagezi. Nyamba. Nungamya. Nkulembera. We need to acknowledge the Spirit. If we come together, we need to speak to tell the truth. We thank you, Lord, because we have your Spirit within us. We thank you because your presence is with us. We are not calling for your presence. We have your presence. Webagamba nti okubeerawo kwa Ivan tekuliiwo, kitegeeza Ivan taliiwo. Bwe tugamba nti tewali kubeerawo kwa Katonda tuba tutegeeza Katonda taliiwo. So we don't seek for his presence. We are already in his presence, and his presence will never depart from our lives. So the other system must be broken in the name of Jesus. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kankomaawo olw'ebigambo ebyo nsaba Mukama bongere nnyo omukisa. Mbaagala nnyo. Bye bye.